tutandike omulango waffe. Tukomyewo era ne Ssaalongo Kiwanuka Joseph mukadde wa tukomye wali eri ng'omukolo ogusoose mu bulamu bwo ogumaliriza. Ffe gye tutandikidde emikolo ng'abasajja basoya kajojijoji w'ebivuga atakwatagana mukolo atalinaako luganda ku mukolo wadde obukojja wabula nga bibuuza ate nga ekyewunyisa nti abali ebbali bo babisanyukira nnyo olwo n'awulira nti kyakoze kyekituufu n'ayongera maaso n'akusoya ebibuuzo n'akubuuza embuzi yaabwe ddi lwe yataala n'akubuuza nga tebikwatagana kwanjula nakwanjulwa wabula nga biri awo ebikwatagana ku byafaayo by'ensi n'ebirala bwe bityo kyekyenjawulo nti ate abantu abali ewaka oba n'abatambudde ne bakuba nnyo engalo nga balowooza nti lutalo nti akumezze yo lyessanyu lyabwe era bwe balaba omuntu atabuuza bibuuzo ebyo omutima gwabwe tebamatira kyoyo omulungaga bulungi. Kakati Ssaalongo, ekintu ng'ekyo ekizza emikolo ng'ekyo tuyinza kukola tutya okulaba nga abalungamya bannaffe n'abalala bigenda biggwawo mpola mpola tuzze emikolo gyaffe ku nnono? Ekyamazima olusisinkana lw'aboogezi lwetaagisanga nnyo gwakiri omulundi gumu mu mwaka olwo olusisinkana semasisinkana era lwandibaddewo nga lwogera nnyo luteeka essira ku mpisa aboogezi gye beeyisaamu naddala ku mikolo okusinza ku biki ebibaddewo n'abantu be bakulembera. Kyamazima osanga abantu ng'ogenda kukulembera abantu mugenda ku buko n'otuuka nga obudde bwayise dda tofunye budde bubayisizaamu ku ki kyetugenda kusanga ku buko wabula n'ogenda butereevu ng'osuubira nti bo bamanyi ne batuuka munda ne bakuswaza naawe n'osiima kubanga buli kye bakola kiba kiddira ggwe abayakulembedde gwoba olina enteekateeka embi n'osanga abantu balwanira apo n'emicungwa egiri ku mmeeza naye abakyaziza tannagibawa naye byonna biddira ggwe eyabuuliridde abantu bano ng'obaleeta bakulembera. Waanazi kuno eyakulemberanga omwana omulenzi yabanga jjajja kale nno ndowooza oba oswaza b'okulembedde jjajja era ekitiibwa ky'ekika bwe kityo bwe kifaanana ate nga baga nti bali abaana kye bafaanana naawe kyoba ofaanana gawola nti ettooke lifaanana nkumbi wewe lirima tetegize nawe n'ettooke bwe lityo we lifaanana. Kakati Ssentebe wava muno ceremonial service nga mmwe ab'ebibiina bino eno biyamba bitya abalungamya kuba tulinayo abalungamya bagaffe tetwetaaga ebibiina basolooza ssente biki kakati ekibiina ekyo kiyinza yamba kitya omwogezi n'okumwongerako nga ye? Neeyanziza nnyo neeyanzega omutiisitiisi ekyamazima kikulu nnyo omuntu okufuna obwegassi kikulu nnyo nga gyenkomeza mulimu guno bw'obanga ogutwala nga mulimu bwe obanga hobby ng'oyitirayo buyitizi kale era ojja kusigala owaba nga bangi nnyo be mulabe abazirina amazina ku mikolo ng'ate ye yakulembedde banne ojja kwekanga ebintu bingi ebikolebwa nga tebisaanidde naye nga gwe mubikulembera lwaki kuba tolina bwegattiro bano bwe banaakugambira nti omanyi omuntu bakuweerera n'olowooza nti olwokoze bulungi abaganda baganda olwakwebaza abangi bwe bakwebaza nga luweze kati gwe bw'osubira nti abangi bwe banaakwasira nti yiiyo naawe n'osiima nti awo okoze bulungi ojja kuba owaba kyetaagisa ekibiina nti ekibiina kituula nekituulira omukolo gwe wakola nekikuddamu nekikulaga ensobi we ziri nekikulaga ngeri ki gy'oyinza okutereezaamu nekikulaga enkozesa y'olulimi ebyo byonna bisubira nti ekibiina bwe kisisinkana kubaako ku ebyo bye bakwasaganya okulaba nti bitambula bulungi. Omuntu yenna atalina weegatti tolina gwewuunaganya naye olw'obimanyi otya kituufu. Kkiriza kakati ennaku zino waliwo emikolo nga
okwanjula kw'Abalangira n'Abampejja, waliwo okwanjulwa kw'Abalongo oba okwanjulwa kw'Abalongo, kuliko emikolo egigenderako gwateegatta na banno n'okimanyi otya era n'ogitambuza otya. Kituufu nnyo. Ebibiina bino bwe tubitunuulira ndowooza buli muntu kati buli mulungamya alina oba mu kibiina. Buli mulungamya kisaanidde era kyandibadde kyatteeka okubeera mu kibiina. Nange nasooka ne sikirawo mulamwa naye natuuka ekiseera ne nzikiriza nti obumanyi bwange bwina bwe bukoma. Ekyo bw'okikkiriza n'omanya nti omuntu buli waakula emyaka n'okuyiga bw'otandika okunoonya okumanya gye kuli, bw'otandika okumanya bwe bwegattira obwo nti ofuna bwe weegattira ne banno ne mubaako ne kyemwongera ne kyemuwanyisa ofunamu okuyiga. Kituufu nnyo. Kakati Ssaalongo Kiwanuka Joseph, nsaba abalabe baffe abalungamya aboogezi n'abalala abatulaba, nsaba obaawulire njawulo ki eri mu masekati g'omwogezi n'omulungamya. Omwogezi era abanga enjogeziyogezi, omwogezi ayogera ebisanyusa era abantu bamwettanira nnyo. Omuyinza omusanga awo wansi nga akutte ku bantu anyumya emboozi enyuma ng'abantu banyumirwa, oyo ye mwogezi. Aba amanyi ebisesa n'ebikyamula naye nga kwakoma. Guno omukolo bwe guba nti mukolo gwa kwanjula na kwanjulwa oba mikolo gyonna ebirala giriko ennono yagyo wa gye gyatandikira, baakolanga batya, bwe tutuuse ku mulembe guno tukola tutya. Kakati omuntu amanyi nga takoma kumanya bisesa na binyuma naye ng'amanyi ennono, otambuza otya omukolo guno kuba gw'Abalongo, otambuza otya guno kubanga gw'Abalangira n'Abampejja, ogw'Omukopi ogutambuza otya, oba omukolo gwonna omulala gubeerako ebyafaayo byagwo ne bwoba tobikoze naye ng'obimanyi, oyo aba mulungamya, aba ayita ku kiti kyo. Ekiti kye ekyokumanya kiba waggulu okusinga ku bya bulijjo, takoma kungulu. So nga ate omwogezi akoma kungulu, amanyi bino kubanga omukolo bagukola bwe bati, bw'ojja n'oyingira n'okonkona n'oyingira taata n'akukiza kwogera bwogezi, yogera ebigambo byo biggweyo ogende. Kakati mu boogezi oba mu balungamya abali mu Buganda ne Uganda ewamu, olinayo omwogezi gw'ogamba nti oyo y'omu ku boogezi be natunuulira nga mbeegomba nga ndaba bakola ekintu ekituufu? Ekyamazima babaddewo era nga asooka mukoddomi wange ani Kazimiri Katantazi Sebadduka, oyo muyigiddeko ebintu bingi nnyo n'emikolo gy'akoze. Kwe kwava bingi byenzimbye nange netandika okuzimba nga ndaba ye nange netandika okuzimba kino akikola atya bwati nange nzimbireko kino bwekiti. Simukoppa nti mukoppa byakola naye ngezaako okulaba nti njiga nti bw'aba atutte ensonga eno nze nsobola kwongerako ki okugifuula ennungi. Weewaawo. Bwe nva ku oyo nemberayo n'omwami Sula Sebyala, taata wange omuto, mutuuze we Nabigule. Oyo naye anjigiriza kinene n'okunnyamba okumpa omukisa kuba tugende naye mu mukolo luli nga nkyali ng'akuwa omukisa naga nti waakiri ng'omuntu akuyigiriza naga waakiri ojja kuwaayo keesi eno. Luli nga tonatandika kulungamya mukolo mulamba, ekyo obadde ng'okikola ng'otambula naye? Obwolumu kuba bwawaka wa muntu. Kakati bwe tuba tulina omukolo awaka ebiseera ebisinga yagutuulamu oba bwe tuba tugenda awantu yagukola ki. Kati akuwa omukisa ogwo kubanga guli omukolo gwe nasooka okukola gwe nagukola ne nkumala naye awakati okuddamu okufuna omukolo omulala tekyali kyangu. Kakati bwe nafunanga obanga ye agenda awantu oba muwerekerako nampaamu naga nti twala keesi y'omuwala leero gwogera yiye engeri gy'onotwala keesi y'omuwala naye kakatamu ne manya nti keesi y'omuwala eyo ngize nsobola ogiwaayo. Kati luli naakuwaamu naga nti aa kakati twala ekita kati nagenda ngaakuyigiriza obuntu tuga nobeera ng'ogenda okakata mu bintu ebimu n'ojja ng'okala bwoti
Wow. Kakati ojja otya okwegatta ku Mmengo kubanga nategeezebwako nti oli kakiiko akakwasisa ebyamateeka mu balungamya b'emikolo, ojja otya okwegatta ku Mmengo? Kyamazima wali wetuvudde emabega mwami alidde ki badde simukoonyeeko mwami alidde ki ye mwogezi w'ekika ky'Effumbe. Omwami ono naye ate ku nnono nga abantu abo bonna b'obalaba buli omu alina kyanzimba kati ku nnono ate mukulu alidde kimuka nnyo okusinga ku balala bemmanyi bweba nti nnono kukola nnono nga bwekolebwa nga ekyo mwanjawulo kyebuga nti ofunayo waakiri abantu abakuzimba ab'enjawulo kati oye awo nga ye wantwala era bwenfuna ekintu nga ennono y'abalongo singa tugenda mu mukolo gw'abalongo tukola tutya nga mukubira nga mpitiramu nga bakola we bati kino lwaki bakiyita kino lwaki kijja okuba bwe kiti mukolo bwe guti lwaki bakola we bati nga nyinyonnyola kati naye yeroolo ye okuzimba nnono yange nakizimba naye banga nkakata mu nnono. Abalala balina nabo bye bakuyigiriza naye mu kuzimba ennono okwongera okumanyisa obukulu n'obuwangwa obukolebwa mu mikolo gino mwami Kizito ki yakuyambako nnyo era nakakati siga nti yannyambako nakakati waliwo ebinkwata kanjunzi okuyiga tekukoma era ngera ne mwebuuzaako nti munnange wana ensonga eno tukola tutya ate naye alina bwe namubuuza nange nina gye neebuuza bwe kiba nga kinsuseeko nange ndiraawo nemanya nti okuyiga tekukola kiri tekukoma kakati era ye muntu y'omu ekibuzo ky'omubuuziza nze atya okwegatta ku Mmengo ebiseera ebyo nze nali siina we neegattira naye ng'ate ye amatu ge galinnya Mmengo engeri gyali nti ofiisi y'ab'ekika ky'Effumbe eri wansi wali ate ng'Emmengo awulizaayo butereevu ye yambuuliranga nti waliyo kino